bakulembedde nkyalero ssente za COVID zibizadde ebisale by'amalwaliro bya kugerekebwa. Katemba atali musasulire yeetobese mu byensimbi obukadde 153 omusuubuzi wa Kampala Miss Kigundu ze yasitudde n'awaayo eri gavumenti okudduukirira kaweefube okugema bannayuganda ekirwadde ki COVID-19 ng'emberebezi yavudde ku mutuufu alina okutereka ensimbi ezo. Omugagga Miss Kigundu eggulo yakutte ekireetebwa ky'ensimbi ezo n'ajazikwasa ssaabaminisita omukyala Robinah Nabbanja Musafiri nga mukyo yasabye nti ensimbi ezo zigulwemu ddoozi 11.5 ez'eddagala ku ddagala eryo bajjeko ddoozi 15 lyambisibwa okugema abapangisa bonna abakolera ku bizimbe bye. Omukolo gwabadde makunalenge entanda okuli ekibya era ekiteretebwa ky'ensimbi ez'abakulu bakisanyukidde bitagambika. Omugagga Kigundu neyebazibwa nnyo olw'omutima ogwagala ensi ya Uganda. Wabula ensonda zigamba nti kajampuni yabalagadde mu bbwa ye mukulu Kigundu okukanya ne minisita w'ebya sayansi n'obuyiiya Dr. Monica Musonero nti ensimbi ze bawaddeyo ate ziteekebwa ku akawunti ey'enjawulo gye babadde bakagunjawo gye baatuumye Private Sector COVID-19 Vaccination Funds Account. Kino nno ssaabaminisita Nabbanja yakigaanye era yasimbye n'enjala mu ttaka n'agamba nti ssente ziteekebwe ku akawunta eyaggulwawo mu muggalo guli ogwasooka. Bwatu yayise bukubirire Rotarian Emmanuel Katongole ssentebe akulira ensawo yassibwawo okudduukirira bannayuganda avunaanyizibwe ku nsimbi ezo. Tekinnamanyika lwaki abakulu bano baasabye ssente ziteekebwe ku akawunti eno ey'enjawulo kyokka olw'okusika omuguwa okwo Miss Kigundu eyatutteyo ssente ezo ssaawa 6 ez'omutuntu mu ofiisi ya ssaabaminisita yatuuse kuvaayo ng'obudde bukunidde. Kitegeerekese nti mu nteekateeka n'abakulu baatumiza n'emmotoka etambuza ensimbi bulioni van etwale ssente ezo wabula ssaabaminisita nakyo yakigaanye era okakkana ssente zassiddwa mu mmotoka ye ssaabaminisita olwo ne bazitwala mu bbanka ku Garden City ssaawa emu y'akawungeezi. Katemba ono yenna yasoosewo nga Kigundu ayanjulira ssaabaminisita akawunti ey'enjawulo kyokka gye byaggweredde nga Miss Kigundu ne Dr. Musonero bateekeddwa kakyo k'eggwanga akalwanyisa COVID-19. Maybe additionally, just to add, we've created an account with Stanbic Bank where Dr. Musonero will be a signatory as well as a few members the government may choose for this particular fund because we hope other private sector members are going to come and we support where money will go directly towards purchase of vaccines. Government will procure the vaccine but the money will go directly. It is a 1-year account. Maybe let me guide. Mm-hmm. The president told me you already had a group headed by Emmanuel Katongore. We have Robert Karfonga, I am Clark, Afro Makubuya, Aga Sekarara. Now that you are also big donor, I'm going to put you here. So I'm now using my powers. I'm also appointing you to this committee. I can also add Dr. Musonero because we already have such a big committee already. Embeera bwetu bwe yabadde oluvannyuma Hamu Kigundu yakanyiza ne Prime Minister ensimbi n'azimulekera. Azitutte ye kennyini ng'omuntu n'azitera mu Prime Minister akwataganyiza bulungi era personally agenze sente n'azikola ki n'azibanking nandoza na mu mulinga era kyekimu kukinduisizaana sente obutabulankana azeekwatidde ennyini ng'omuntu n'azitera ku akawunti era n'ajja ne banking siripu n'ajinta era mukyala mukozi nnyo ali practical. Yes, aba minister Nabbanja agambye nti yeetaaga bwerufu mu kaweefube ono yenna w'okulwanyisa COVID-19. Bannayuganda yenjagala bamanye nti ebintu bya mu ofiisi yaffe wano tujja bikozesa bwerufu. Nga bwe mwalabye eggulo omukulu Hamu bwe yaleese ssente ne ba proposing okuziteeka ku akawunti endala etali ya president gye yalagira niŋŋaana edda yadde mutaddeko Dr. Musonero essente zirina genda collection account eibaddewo eya president gye yalagira kati nawe kityo ne wabaawo okusika omuguwa katono naye ne tumanyi tukkaanya kati ne batwala ssente ne baagaba ziteeke mu cash nea ssente zibankintiwe nyinza okulaba nga beetoloola essente ne zitwala mu banka essaawa zibadde zigenda mu ssaawa kumpi emu ssente zammwe ziri safe. Nabbanja era akunze bannayuganda buli alina ky'asobola akiweeyo ku lw'obulungi bw'eggwanga. Njagala okusaba bannayuganda okutwesiga enkyukakyuka yajja ffe tujja kukozesa bwerufu era abantu abaagala okuyambako naddala mu kugula vaccines ng'ono omukulu Hamu bwakoze mubeere bamu essente zammwe zijja kulindibwa tewali kijja kubaawo.
Gavumenti ya Bungereza yawadde Uganda obumbi bubiri ziyambeko mu kugula n'okola omukka ogw'obulamu kiyite oxygen ogwetaagibwa ennyo mu balwadde abasumbibwa ekirwadde ki COVID-19. Ensimbi zino ezigenda okuyisibwa mu kitongole kya UNICEF Uganda zijja kuyamba abantu basukka mu kakadde akamu emitwalo 8 n'okuyambako abasawo abali mu kulwanyisa ekirwadde kino. Mu ngeri emu ensimbi ezo zakozesebwa okugula liita za oxygen 7.5 mu ddwaliro kule lye Mulago mu kisaawe kye Nambole bajjanjabira abalwadde eddwaliro lye Soroti erye Mbale Moroto n'okuyambako amakolero g'omukka guno okumala emyezi 3. Ekiwandiiko ekivudde ku kitebe kya Bungereza wano mu Uganda kiraze nti ensimbi ezo zakozesebwa okuzimba ekkolero ery'omukka oxygen nga bagenda kulizimba mu disitulikiti y'e Kayunga mu Bugerere. Omubaka wa Bungereza mu Uganda Kate Irie agambye nti bakola ekisoboka kyonna okulaba nti bayamba Uganda kubanga ekolagana nabo bulungi mu nteekateeka ezitali zimu. Akulira UNICEF wano mu Uganda Dr. Munil Sefield ategezezza nti webituuse COVID-19 lumima mawugwe akosezza buli munnayuganda yenna nga n'abaana mu batwalidde kyokka mugumu nti obuyambi obuweereddwayo bujja kukyusa obulamu bw'eggwanga lino. Akakiika kakulira abasawo era akalondola entambuza y'emirimu mu malwaliro aka Uganda Medical and Dental Practitioners Council kataddewo akakiiko okuddamu okulambika emiwendo egyessalira amalwaliro gye galina okujja ku balwadde ba COVID-19. Kidiridde okwemulugunya okususse mu bannayuganda ku ngeri y'amalwaliro naddala ag'obwannannyini gye gapaazizzaamu ebisale ebyokujjanjaba abalwadde ba COVID-19 abamu kye bayise n'okunyonyonta bannayuganda. Okugaanira emirambo gy'abagenzi nayo nsonga etereddwa ku mwanje ennyo akakiiko kye kalina okugonjoola n'okulaba nti abantu waakiri bafuna obwenkanya mu by'obujjanjabi. We lutuukidde leero ng'abantu omutwalo gumu ng'abantu 10,111 be bakafa ekirwadde kino wano mu Uganda so ng'emitwalo 8,122 be bakazuulwamu ekirwadde. Dr. Ssentongo Katumba Gabula, ssaabawandiisi w'akakiiko ka Uganda Medical Dental and Practitioners Council, agambye nti embeera ey'okukandaaliza ey'okuwanika ebisale ly'abalwadde esusse nnyo ekitadde bannayuganda ku bunkenke. Ono era annyonnyodde nti ne ssaabawoleza wa gavumenti yalagidde ensonga eno amalwaliro ag'obwannannyini gagigonjole bunnambiro ng'omuntu singa alemererwa okusasula ebisale tebalina kukwata mulambo mu ddwaliro. Dr. Katumba mu kwogera ko ne Kyabbasa agambye nti akakiika akateekeddwawo kalina okumalawo obutakkaanya obwaliwo gye buvuddeko eyo. Abasawo baddemu bakitunulemu tukiriziganye tusobole okugenda mu maaso kwegamba okusikagana omuwa guno gukoleki gugane kubeerawo. Ekigendererwa kyagundi ekyo kyakolebwa olw'okuba nti waaliwo complaints okuba mu balwadde era nga bwazuulira nga tugende bamukwatidde mu ddwaliro omulambo bagukwatidde mu ddwaliro naye ng'ate n'amalwaliro agona gacomplaininga nti abantu babajjanja ne bagaana okukolaki okusasula omanyi ebayo problemu eri awo abalamawulire tebujje piikinga mwagala kusobola sayidi emu. Poliisi mu kibuga Kampala ekutte abasuubuzi abadde beekobaanye n'abakuumi ku bizimbe ebitali bimu nga bafulumizza ebintu byabwe mu maduuka mu kiro ekigezesezza leero. Babijja mu bizimbe nga batya abagagga bannyini bizimbe okubiwamba ng'omuggalo guwedde n'abalala nga bagamba nti waakirika batwale emmaali yaabwe bagire nga bagitembeeza eyo mu byalo bafunaako okulya. Kigambibwa nti ekibinja ky'abasuubuzi abakedde nawankya ssaawa zibadde nga 10 awo mu kinywambogo ne batwala obumotoka obutono ono ne batandika okukuŋŋaanya emmaali yaabwe era abasinga bakwatiddwa n'ebintu byonna bye babadde bajja mu maduuka ne babitwalibwa ku CPS mu Kampala. Abasinze okwatibwa basangiddwa ku bizimbe nga Capital, ng'ekya Capital, Premier Arcade, Nana Center n'ebitala. Sentiwa abasuubuzi abakwatiddwa aba Kampala New Generations Traders Association Kabanda John agambye nti bakedde ku CPS okulaba bataase emmaali yaabwe n'abantu abakwatiddwa. Ssaawa zibadde nga 12:45 ate awo poliisi wejjidde okuva ku CPS abasuubuzi bonna ne babakwata ne defense wa wano ku Nabugabo plot 43-47 ne bamutwaliramu era wenjogerera bali mu kkomera n'ebintu byabwe ebimu abamu amaduuka bagalese magule mu Capital Center ne Freedom wamu ne Premier
nga koga sene nana tukubira government omulanga government vayota asa abantu abantu bagenda kufile waka pressure nebintu byabo byenyini byenyini babibanne kakati mwagala tukole ki amyuko omwogezi wa polisi mukampane minan luko yesigira agambye nti abakwatiddwa bagenda kutwalibwa mu kkooti sabiiti ejja olw'okuyisa amaaso mu mateeka ag'okwetangira ekirwadde ki COVID-19 oyesigira alabudde abasirikale abakuuma ebizimbe nti nabo bagenda kutandika kkwatibwa bayambeko poliisi mu kunoonyereza ate nga bavunaanibwa olw'okukkiriza okugulirirwa abasuubuzi ne bagula ebizimbe. Mukimanyi bulungi nti twaweebwa obuvunaanyibwa obw'okukola obw'okusa ebiragiro bino mu nkola era abo bonna abasangibwa nga bamenya ebiragiro ebyo baakukwatibwa ne batwalibwa mu mbuga z'amateeka bawere mbene emisango bakoze ekikolo eky'obulagajjavu. So n'abo abakwatiddwa olunaku olwaleero baakutwalibwa mu mbuga z'amateeka ku lunaku olwamande. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu yenna ateeberezebwa okubeera n'omusango okuttibwa nga kkooti temusalidde musango nga munnamateeka Samuel Brian Seguya bw'annyonnyola. Kimenya mateeka omuntu okuttibwa omuntu yenna obw'ekitongole kyonna nga kibeere kya gavumenti nga kkooti tennamusalira musango. Kino kisangibwa mu kawaayiro namba 22 eya Constitution ya Uganda. Era singa omuntu attibwa mu butanwa katugeze nga poliisi, then kiba kikakatako gavumenti okuliyirira abantu ba famire eyo. Singa byonna owa poliisi byabadde akola abadde abikola nga asinziira ku orders za bakama be. Katikkiro wa Buganda yawummula oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere atendereza nnyo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenamutebi II okutandikawo Radio eno ey'obujjajja Kyabbasa ate n'asigala ng'awagira emirimu gyonna gy'ekola. Mu kiseera kino Radio Obujjajja ekyajaguza emyaka 25 ng'eri mu mayengo g'ebyempuliziganya okuva lwe yatandikibwawo mu 1996. Yatandikibwawo n'ekigendererwa eky'okugatta abantu ba Ssaabasajja, eky'okutumbula obuwangwa okutuusa obubaka obuva embuga ku bantu ba Beene, okulaakulanya abantu be n'enteekateeka endala nnyingi. Oweekitiibwa Mulwanyammuli ng'ono y'omu ku baali emabega mu kaweefube n'okutandikawo Radio eno agambye nti aba baweebwa ekiragiro okuva eri Ssaabasajja Kabaka okutandikawo Radio eno n'okukulaakulanya abantu be. Oweekitiibwa Mulwanyammuli ng'obubaka bwe bugenda kufulumira mu pulogulaamu ya Gyenvudde ku mukutu guno olunaku olw'enkya agambye nti kyaba w'amaanyi okugenda mu maaso n'okuyiyiza Radio eno byonna ebigitwala mu maaso. Okusooka byonna njagala okwebaza ennyo n'okuyozaayoza Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka kubanga agiwadde obuwagizi bw'amaanyi nnyo Radio yaffe. Singa yali tagiwagidde n'abantu tebandigiwagidde. Agiwagidde nnyo mu buli ngeri n'ebizibu byonna byebadde yitamu. Oweekitiibwa Mulwanyammuli ayozaayozezza Kyabbasa okutuuka ku myaka 25 n'ategeeza nti Radio NFB ennyo okutuukiriza ebigendererwa ebyagitandisaawo omuli okutuusa eddoboozi ly'Obwakabaka ku bantu be. Bayimirizaawo nnyo Radio yaffe ate era bagiwa ebirango lwakubeera nti abakozi bateekako programs ennungi ezisikiriza abantu era n'abasiga nsimbi nabo kyebava bateekamu ssente zaabwe Radio yaffe n'esobola okuyimirirawo. N'olwekyo nneebaza nnyo abagiwuliriza, nebaza nnyo abakozi okutetenkanya obulungi programs ezinasikiriza abantu ate bakoze omulimu nti ebintu bya Buganda byonna byonna enkola ya Buganda yonna emirimu gya Buganda n'okusitula abantu buli kintu kyonna CBS yaffe mukoze omulimu munene nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era tugitunuulira nti amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakyabbasa fama. Omuddusi w'emisinde egyakafubutuka munnayuganda Shida Leni ayiseemu okukiikira Uganda mu mpaka z'Olympics ezinaabeera e Tokyo, Japan okutandika n'omwezi guno. Shida Leni wakuvuganya mu mpaka ez'akafubutuka eza mita 2,400 era wakubeera ne munnayuganda munne wakubeera munnayuganda asoosa omukyala okuzeetabamu okuva mu 2008. Shida okuyitamu
chivude kuboni robo ya kunga njiza mpake zali muitali ne Switzerland omwezi oguwedde emirundi ebiri nga zonna teyasusa busukonda atano mbubiri nga ngezali e Geneva yazidukira busukonda atano mukamu nobutundu chenana mukamu ate zali muitali yazidukira busukonda atano mukamu nobutundu chinana mwenda mpaka za mita 12 Olympics za kudukiwe na kusatu ero nakuluna soka nga 3 Agosto jakuba round esoka nga nya semifinal za tenga mkaga final mpaka za Olympics zitandika nga kusomesa wili musanvu mwezi guno era Uganda egenda kutwala bazanya abawerako nga baddusi bebasinga obungi amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Njala toli ya muno erumbi ensa Ethiopia na dalam bitundu bya Tigray awali olutalo kakuse era ekibiina kya mwanga magatte kigambye nti abantu basuba mu 200,000 bebolekedde okutondoka. Akakiiko kumaddembe ak'ekibiina kya mwanga magatte mu lukiiko lwako olusoose okuteesa ku lutalo lwa Ethiopia kayisizza alipoota egamba nti embeera eziwalidde ddala mu bantu ba bulijjo mu kitundu ekye Tigray ng'abaana abato basuba mu 300,000 bakonzibye olw'obutalya. Alipoota egambye nti n'abantu abalala kakadde kamu 800,000 emmere baweddeko era beetaaga kudduukirirwa. Olutalo lwa Ethiopia luwezezza emyezi 8 nga luyinda amagye ga gavumenti nga geegattiddwako ejje epangise okuva ku muliraano Eritrea bubadde bugeefuka n'abayeekera aba Tigray. Wabula ku ntandikwa ya wiikendi ejje lya Tigray lyafubutuse mu nsiko amagye ne galitwala kiyumba gafubutuse mu nsiko olwo amagye ga gavumenti ne ligatwala kiyumba anaagwa era amagye bwe galabye bwe gatyo kwe kusalawo okutta ku bigere. Banaffe agessaawa zino kangamalize mbufunze. Katemba atali musasulire yeetobese ku muyensimbi obukadde 1,500,000 omusuubuzi w'omu Kampala Miss Kigundu zeyawaddeyo eri gavumenti okudduukira kaweefube okugema abantu ekirwadde lumiima mawuggwe ng'emberebe ziyavudde ku mutuufu alina okuzitereka. Gavumenti ya Bungereza yawadde Uganda obuwumbi 200 ziyambeko mu kugula n'okukola omukka ogw'obulamu oxygen ogwetaagibwa ennyo abalwadde ba COVID. Akakiiko akakulira abasawo era akalondola entambuza y'emirimu malwaliro kataddewo akakiiko kaddemu okulambika emiwendo egyessalira amalwaliro gye galina okujja ku balwadde ba COVID. Poliisi mu Kampala ekutte abasuubuzi abakedde okwekobaana n'abakuumi b'ebizimbe ebitali bimu ne bafulumya ebintu byabwe mu maduuka mu kiro ekikeseza leero babijja ebizimbe nga bagamba nti batya abagagga okubiwamba ng'omuggalo guweddewo ate nga n'abalala bagamba nti kabatwale emmaali yaabwe bagire nga bagitembeya mu byalo eyo bafune ekigulira amagala eddiba. Ge mawulire enkya leero agundegunde masomooji.